Omusajja yamala emyaka 38 nga competition yamulema. Yamala emyaka 38 nga buli mwaka malayika bw'abajja omulundi gumu omwaka, abantu 38 be bakayitawo nga bafuna kye baagala nga ye tafuna. Malayika bw'aba yajja emirundi ebiri oba yajjanga emirundi ebiri, be bantu 76 bafuna bye baagala nga akyali awo, kubanga competition yamulema. Takyalina na identity, bamuyita muntu, a certain man, lwakuba kikula kisajja, kikula kirume, naye tewali ono afaayo kugamba nti erinnya lye ye gundi. Yali amazaawo emyaka 38. Nawandiika ekitabo edda, bakiyita The Kind That Jesus Called Great Faith. Kati nzijukidde, simanyina oba tukyalinayo copies eziwera, tujje tuziteeke wano mu library bantu baguleko. Nakiwandiika ekitabo dda nnyo mu 70. Emyaka 38, omwana azaalibwa n'agenda mu kindergarten, n'amalako primary, n'amalako secondary, n'amala university, ng'oli ku kidiba. N'akwata omuwala mu kibuga n'amuwasa, ne bagenda bazaala omwana, omwana n'atandika primary, n'atuuka mu P6 nga gwe okyali ku kidiba. Okwata omuntu obulamu bwa myaka 38 n'awasa munne at the age of 25, ne bazaala omwana n'afuuka teenager nga ggwe wali ku kidiba ne kati okyaliwo. Kitegeeza ki ekyo? Waliwo ekintu ekikwata omuntu ne kikozinga delay. 38 years gitegeeza delay. Now, abantu bangi nnyo bagamba a delay is not a denial. Genda omugambe nti ewammwe, ewammwe a delay is not a denial. Ewaffe wano ku Victory, buli kintu kyonna ekiruddewo obanga atakiweereddwa, era tukiwakanya mu linnya lya Yesu. Tuwakanya delay, tuwakanya delay. Yogera n'amaanyi go gonna, buli ekibadde kindwisa, ekirwawo, ekinzitira obudde, ekibba obu kyokya omuliro, fire emirundi 3. A delay is a denial. Oyo abagamba nti a delay is not a denial, simanyi na gy'abeera. Ekintu gwe bw'olemu okulya ekyenkya ne bakireeta ku ssaawa 9, nga gw'ogamba otya nti kati mumpe ekyenkya kyange ku 9. Emmere gye wadde oteeka okulya ku makya nti kyemuva mugejja omulubalo gutaliiko nsonga. Ku makya balya mmere endala, mu ttuntu balya ndala, n'ekyeggulo balya mmere endala. Kati gwe n'oddira ekyenkya ate okirya kiro, ate ekyemisana ate okirya lwaggulo, ate ekyeggulo okirya eyo mu matumbi budde n'olyoka otuutiira nno. Teoteekwa kubeerako kintu kyo kideleyinze. Ebintu byo tebiteekwa kulwawo. Obanga kiyita mu posita kijje mangu, oba kijjira ku ssimu kijje mangu, oba kiyita mu kamwa kijje mangu. Mu budde bwakyo wabeere wagamba nti haleluya. Tokkiriza ddire ku bulamu bwo. Buli ekibadde kitambula, kamese tambula, ekitambula ng'ekiri ku nfudu, tugamba enfudu gye baatikka ebintu byo nti emere ebiwaawaatiro. Wulira, kino ogenda kukyetaaga. Tulagira buli nfudu yonna gye baatikka ekintu kyo emere ebiwaawaatiro, ereete ekintu kyo kikutuukeko. Ye lwaki ebintu byo baabitikka enfudu? Mbulize muliraanwawo, lwaki embaga yo, lwaki emmotoka yo, lwaki ekyapa ky'ettaka ekikyo kye bakitikka enfudu? Enfudu eveeyo, eve ku bintu byaffe ebyetikkule. Enfudu yokka ekkirizibwa okwetikka ekintu kyo yeno erina ebiwaawaatiro, emere ebiwaawaatiro ekireete. N'afunayo 15 bayimirire bagambe nti ekyo kyange.